Yeah, buli kimu kiri stede ndoza mulaba. VIP eri stede buli kimu kiri set. Anti gwanga mujje. Leero kiggwa. Anti mwali mugamba enkuba etonnya nnyo ate biki. Leero Katonda atublessinze. Anti empologoma terya muddo. Baze bakakasa. We are here to assure you that the legend Nyota Bwana Kuba Yaze Bachunya Yaman. Yeah, as you can see, you know what to say. I said what to say that what to say and that. Yeah. My man Isaac Gagamel TV Shegera Ndoza Mukiriza Abali Bawakana Nti Nkuba Chibuyaga Michibiona Mubitegera Stage Ndoza Mujirabe Genda Bamenya Tugenda Baka Kasa Gwanga Mujje. It's just a thrill, it's just a teaser. Thank you.